dit enoledio si moi wabula mpolo si moi wabula mpolo koma acholinde lady eno njagala nyo kubanga ekirala ereze mutabani wange kakande mwaka zake lya kapara irali edidi nayenga nze kitejo ni akola mulimo ki kitejo ni kati naku zino nina omuntu gwenda bidirira ebizimbe bye estate gwembeera nga nkolagana naye nayenga munsi ya music mwendi nnyo mwoli nnyo otyo bwetwogera ku Amani Basudde wamulabako Amani Basudde namulaba wakolako naye nakolako naye nga ku mutendera ki nga atandika nga mazofuko wetutumu nga amaliriza obulamu bw'ensi eno ku mutendera ki ku mutendera nga atandika kati gwe muntu omutuufu otyo atandika atya olugendo luno olwa music kakati olugendo lw'engendo okwogerako lwe lw'okurikodinga kubanga yali yatandika dda ewaabwe mu kyalo nga akuba ekidongo ffe twakiyitanga kirengejje ng'okwata ekidongo kyo n'ogenda baabwe banywera n'ogenda mu bbaala n'okuba ennyimba ne bakufuuwa ate ngaokufuuwa bayinza nakufuuwa ndekuyamwene ate akendiko yali akawobe naye nze mukulaba Basudde namulabira wano mu Kampala omwaka gwali gwa kinaana mwetaano kinaana omukaaga nga president amaze okuwamba twali twayingira mu kibiina ekya lukwatagita singers lukwatagita singers mwetwali nange nagisanga etambudde kubanza ate nali okusinga nkuba bivuga mu bandi kati nali nga tubeera Nairobi eyo twagenda ne Horizons Band otyo ye bandi eyava ewamutebi ku Thames Peterson Mutebi yange Thames kati netugende Nairobi eyo gye twali tubeera emyaka kumpi etaano ate era gye nava neŋŋenda mu Europe kati nze nali nakakomawo okudda wano mu Uganda bandi zaali ate zo tezituuna kati bwe twakomawo wano mu Uganda twayingira kadongo kamu kuba kadongo kamu buli muntu yenna yegwe yali awuliriramu emirembe kadongo kamu ye yali ayigiriza kadongo kamu ye yali akumaakuma abantu abaali baakava mu ntalo ezo olowooza nga tweyongerayo abaana abazaaliddwa omulembe guno ekigambo kadongo kamu kiva ku kikijja kitya okuyitibwa kadongo kamu ekigambo kadongo kamu kyekyo kyennyini kyeŋŋamba omuntu okulengejja ekidongo ng'alina endongo emu ey'ekituli gy'akwata n'akuba ekitegeeza abantu ne banafuya endongo eyo mu kifo ky'okukiyita ekidongo ne bakiyita akadongo akamu mbeera yakwatanga kamu kati mwe twayongera ne twongerako bassi ne twongerako rhythm ne tukuba solo kati awo ne kitwalibwa nti kadongo kamu naye ng'akadongo kamu kaali kategeeza kali akamu kaali kategeeza endongo emu endongo emu ekubibwa tomiyiwaziddwa nga gw'okuba gw'okuba obusolo gw'okuba rhythm ne bassi kweri era otambula n'endongo n'osanga abakukyamula n'okangamu kyetuba tukayita kadongo kamu akadongo akamu otyo kakati otuwa osisinkana Basudde lw'osooka omusisinkanira ddala musisinkana wa kati lwe tusooka okusisinkanira ddala Basudde yajja twali tugenda kukola nga tugenda kukuba eyekibibi eyekibibi najja ng'omuvubuka ali shabeshabe musajja wattu embeera teyali nnungi nga kojja wakyatuwa omulongo kityo ndowooza oli bwayogera ebigambo bino omuntu tuba situmwogeddeko bubi nti bw'owetegereza abayimbi abettanira ennyo ebyennyambala Basudde yali tali mu bettanira ennyo ebyokwambala ate oyinza obutamugerageranya ne Paulo Kafeero era ye mu mbeera kakati kankugambe nti embeera y'Abasudde mu kusooka teyali nnungi ng'abayimbi bonna batandika obulamu kubanga yava mu
okuveye wabwe bubondo gye yali atambulira n'ekidongo bwe yajja muno mu Kampala n'asanga Golden Performers omusajja bamuyita Ziwambaza Mulindo kye kibiina mwe yali naye ngo naye yali wakadongo kamu naye nga kadongo kamu sigwa atwala ng'ekikulu kubanga ye yali azanyiramu n'emizannyo kati basudde ono alabika mu ndabika nti teyakisanyukira nnyo kubanga ye yali musajja mukulu wa nnyimba n'ava ku luyimba n'adda ku luyimba kati kwe kuwulira lino olukwata ng'ate ffe twali tukuba luyimba olwo anoonya w'asobola okujja okusingako okusingako obulamu kati lukwata eno yali erimu abasajja David Mukasa Kasozi Katende waliwo n'omulala bamuyita nga Sengoba waliwo n'omulala bamuyita Kirumira kakati omwo mwali nange ne mwannyinaze Norway maama wa Kapalaga kyekikola ekyo kakati ekyo kyekibiina ekyaliwo basudde ajja ajja musajja wattu asabye bamukkiririzaawo mwamuwa interview bamuwa bakateeza abaali abakulu bamuwa n'akubamu kati bwe yakubamu oluyimba lye nga bbiri ne tugenda naye naye kaakati tugenda okumanya akamufaamu nga tutuuse ku bivvu kubanga bwe twakuba ekivvulu ekibibi abantu ne beewuunya kati nange wempulirira ennyimba ze olwo osooka kuwulira luyimba ki ntabyera mukyala mugerwa luno mukyala mugerwa ate awo ng'ono asooka okuyimba asooka nabali era baago baasookangawo yagulawo nga banene tebannajja kazi gwe batandisizza ku luno naye munene sajja n'akuba mukyala mugerwa n'abantu abaali ebweru bonna nga tebannasasula ne bayingira olwo atandika n'avaayo awo abanene ne baddawo bakasozi bakatende ne tuddawo naffe olwo nga abatonotono naye munnange ekintu ne kikwatayo kati bwe twamala ekivvulu ekyo kwe kumugamba nze engeri gye nali ntambuddeko nga n'ebya recording mbimanyi ne mugamba nti muganda wange nkubuulire ezo ennyimba zo zeetaaga ku recording gw'omugamba nze mugamba kakati nambuuza ku recording nga bakola batya konze nina abantu be mmanyi baliwali recording nze nze nali sina recordinga naye nga mu bandi zino zetwabeerangamu Horizons bandi twali twarecordinga zikasoosi nkwaga leero nsuza bubi mwaziwulira naye nga tulikodingira Nairobi kuba ye waali situdiyo zennyini wano nga tewannabaawo busobozi bwonna bwa situdiyo olwo kasiwukira ali tannatandika abo bajjo abo bajjo yali tannaba kutandika kaakati bano baabayitanga ba United Recorders ba United bo baali basajja nga basatu beekwata nga bakwata okugenda n'endongoyo n'okubiramu oluyimba bwe balusiima ne bakutwala gye bayinza okulikodingira omusajja yalikodinganga wano baamuyitanga Dipe Katumba studio eyo yali awo mu maaso ga leerwe waggulu awo akazimbe kaali awo nga waabeera yawangaalirawo nnyo n'omulala era yali eri mu indastweri yawoosalira ku bata awo naye nga bwe batakutwala eyo bakutwala awo kakati ne tugenda ne basudde kubanze nalina ekidongo ate bambi yali kati nendozaa n'okutegera ekibuga gwokigavudde masaka ng'ate talina kidongo kati nze nina endongo yange gye nali nagula eyo mu Europe mu Germany nga nungi enyirira bweti ne mugamba tugende okuba eno bawulire mu nnyimba zo abasajja abo baabeeranga awo kati awali mukwano yali opposite UTC ne twambukayo n'akuba yenno yakuba ennyimba ng'endongo yagisula ng'agikubira ddala basudde era ku ndongo ku basajja abasuna endongo abaasuna endongo y'akadongo kamuwanu basudde yali asuna endongo vakubyokubeera nti abantu balowooza nti oli ayimba bunyiyeye kenyini ng'agyogeza yagyekubirira ddala era waliwo n'ennyimba ezimu gwejojja okuwulira nga n'ebidongo ebimu biringa ebisirikamu n'alyoka agyogeza ng'agitakula okuva ku bukoma obutono okutuuka ku nnene ye yali musajja mukubi wa ndongo mulungi era bali awo olwawulira ku nnyimba ze ne bagatuteeko zirikodi
nebakore indagano nebamugamba tugenda kulikodinga tie sebo ye umanyino sente ze bantu emitwale satu ne emitwale satu mukiserecho mukiserecho na ile kati ze zandi badenge meka kati ha bachandi badenga mitwale satu nge mitwale satu eh mitwale satu mm nebamugina kiriza okumuwe mitwale satu na recordinga mchala mugebwa ore mitwale satu bajimua bamusasula bamusasulo abakuyimba abali ko composition bajiguze oluyimba lubererwa abana bali ko nyimba mukaga mulamba ebyafe gwoyo ochiwulide babu kakati baba mali okumusasula okusasula sente ezo ne ba recordinga aumbisere ebyo yayina ne mukyala we bamuyitanga Nasuna n'agenda n'amunona ye Masaka n'aleeta ne mwanyina oyo nabiryo ne alikodinga olwo be bamuwa amaloboozi agattamu n'alikodinga n'oli Nasuna yateekako oluyimba Maria Nasuna ye yali mukazi we naye bambi naye yafamaawo ye yafamaawo naye munnange kakati basuddoolu kyetwali tumumanyiiko nga musajja mukozi nnyo kati olwo amaze okurikodinga kati olwo obukozi bweyolekera muki obukozi bweyolekera ku bivvulu yali mujumbize nnyo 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 basudde era lukwata kangambe nti basudde bwe yamala okumanyika nti kati mmemba wa lukwata ne babanga bali abakulu abaagitulekera nga tubeerayo nze basudde ne mwanyina ze Norway ne naba abatuuliriza Norway mukulu ono gwayogerako ye maama wa Kapalaga kati muyinza okulira Kapalaga nga akooka ne mulowooza nti nno omuziki agujja mu masanganzira agujja mu famire mutera okuwulira Muzeyi Celeste Kasule gwayogerako ye kitaawe kati nnyina Norway yono omukulu gwayogerako ne nnyina yali mukyala muyimbi kakati awo Kapalaga wa jam music ate kakati awo university wa recording nga Kapalaga ali mu lubuto era yatambuliranga mu lubuto okugenda mu bivvu ate bwe yamala okuzaalibwa ng'era tumukwatira wano okugenda mu bivvu ne bwaba yonka era ebivvulu eri bayimba eno Kapalaga ayavula kakati awo abaana be bateeka ku kukuni ku kifuja awuli n'agenda ku stage aba akyali ku stage akoko omwana n'ayavula n'amusanga ku kukuni ne babuuza nti ate akakaana kaani kakati awo avaawo oluvannyuma yeegatta avaawo ddi lukwata yamala kugwa lukwata yatambula nayo lukwata yatambula nayo n'akubiramu n'ennyimba endala kati awo akutteyo kyetugamba nti akutteyo n'abeera w'amaanyi kati awo watandikira ate okukuba zino simanyi olwo ne bakwatagana ne kasozi kati ate ng'awonze bandi zizzeemu amaanyi kubanna bagambye nti ate eri nabeerangayo naye nga neeno mbeerayo nakubanga kadongo kamu naye nga bandi gye ntwalanga omulimu gwange olwo nga bandi zizzeemu amaanyi neŋŋenda mu Afrigo bandi atandika otya okulemerwa ddala amazina biseera ebyo temwali era ye basudde teyazinako era n'enseko zaba kyavanga kubeera nti nno yeemaliranga nnyo mu kusula endungu nidda kangambe nti oba yamaliranga nnyo ebirowoozo kubiro kwegamba basudde yayina ebigambo era basudde ekyobugagga kye yayina si ndongo nnyo naye bigambo ng'afukumula ebigambo era nga ffe ffenna kankugambe nti ezinyimba zonna z'owulira zaaku zeyakuba zonna ezo tyuni zonna yazibbanga ku ffe ye n'ateekamu ebigambo tewalinabalekera ku bigambo era tewali luyimba lwonna lwogamba nti basudde yalukuba nga tyuni era nkugamba nti luyaali luyimba gundi ye n'ateekamu gundi kakati ye kye yatukizanga ng'alina ebigambo
Eranga yolu yimba alu, alu wandika wali inga muche muli awe magaka. Kwegamba, Basude yali ne imbira byange. Yeah. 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 Ilobo mumuteka mune imbira byange. Ye musajia yali musajia anga muhimu. Yali, no wazabatuliza mchilaba luwachi. Machena fetu mkiriza. Nganamu mkiriza. Tuwa mkiriza. Tibasude yali musajia. Tucha alina ye omulongo chicho, abera koja wa Maiko Kakande. Era, tuwa mulonze silwa kuba koja wa Maike na hiru kuba. Yasobola okulaba olugendo lwa Basude olwa music nga lutandika era y'omu ku basajja basobola okunyumya ku Basude obulamu bwe obwa music ate n'obulamu bwe ku bubwe nga ye ng'omuntu katumaloka nga mu katono nnyo wano wetuti tukomawo ate nawe tugenda kuwa omukisa ogenda kwera nga otubuuzaako kyonna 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 wano ne wali ne wali ne wali ne wali kye tusobola okwogera ku Hamani Basude oluyimba lwa kojoyo olufaanana mugundi akadda nnyuma Hey. Ndiwe njagaru kukubira kwa nuingiza hako kufuna. Hei. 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 Dala singa goli ya beda kubuziza mwe abali wo stuinza government no ono yali entandi kwa yaba ntuo kuyimba mu Uganda yes. Na ye mwali dala dene okubera nga mutuwa yali wo yes. Na music wa Uganda agenda atandi kukwe yubula yes. Olowoza nga ba gundi tibana bawo bali wabo inzo kujukira nti beba inzo kubanga webaso kamwe abantu nga baba nga banamale Papanga, Banambari, Kuludan, Mokula, have offended the Twebum, but Dala Okutan Kokuba, but Twebus, but the Kuba Batias, the Fananas, the Basanja, but Dani Mokulu, you, Musanjo, you know, and song gave, but Christopher Sebaduka, but Christopher. Singatua to Babuziza, and Tingamwe Ababi Dabakovino. What do you have was about Uganda, and the music wa Uganda got to Zog Gambantino. Oyo ye music wa Uganda wa Buganda yandibadde music iki yandibadde kati katugambe katongo kam kati ono fe kutwayimbira ye bakisimba ye ngome ye nganda ngero ogulira era chovo uliranga bese levuga so na kati feke nyini fe twayimbira mu beat ya Uganda ya Buganda kitegeza kadongo kamu navwa navo kuvaye ngome yakowerekiranga era bwe bagenda mu kugama anti kadongo kamu bamugazia kati ngaba abakulu ba batani mugula bwe bakubanga ere ndongo yabwe eri
emu era omuntu yawerekezanga ko bakisimbe ngoma yennyini yennyini nga tebanna bakuti kuleeta bbeese eno kugoberera era baali bagobereza ngoma yennyini oli naakuba endongo ye n'omulala n'akuba bakisimba wali eye n'akuba bakisimba katumalogenda ku mbulango basiba ne banyabo tuli n'omukulu kityo ku lunaku luno lwetwatuumye situgenda beerabira abayimbi Hamani Basudde ne Paulo Kafero ku lw'abalala bonna batuvudde ku maaso naye nga baleka bakoleredde ensi eno mu kisaawe kya music Emyaka abiri ejjako mwenyumwenyu Kasimba jijino jisasa yawuliranga tuni n'agikuba n'atiikamu ekigambo ekizito ne bakwerabira kuya bwabanga omuntu byayimba oluusi bibegibera birina kye biraga obulamu bwe gye buyise oluyimba olwo ennimiro y'okubuganga mwenga baaliko naye ku lusegerewe alina omuntu gwe tuyinza okugamba nti no baaliko kumbiranye mu mbeera eri awo nti abantu banza ologa nti mu luyimba olwo gwe yali agamba kakati kankugambe nti nga bino era nga bwolaba abayimbi abaliwo ennaku nti bali bakuwaliwo entalo ate ng'olaba nti olutalo oluzze oluvannyuma lw'okubeera nti babadde wamu kubanga abantu ababeera awamu kati olw'okuba nti eno nsi ya bigambo Music is yabigambo. Abatuliza ndoza mukiwulire yensonga lwaki neyimbira byange tugiyita nsi ensi ya neyimbira byange bigambo verse ku verse zezawula abantu wano n'amaanyi gaabwe olw'okuba nti eno nsi ya bigambo kati omuntu oli kebakosana mu kebabeera nti tebakwataganye mu ntambula yaabwe bigambo bye birina okukola ki okujjayo ekyo kakati era ne Basudde yennyini yafuna okusoomooza kubanga yajja eno ng'anyoomebwa asanze abakulu ate n'ateeking over n'abayitako n'abayitako ate mu maanyi ng'era bw'atali bano tebakyagogamba nga tebakyawulirwa abantu bonna abajja okulaba ebivulo bajja kulaba Basudde so ng'ate bano be baamu omulimu mukulu jeje twatambulanga ne tugenda nga abakulu abaali batukulira nga kati si be bakyabuuza nga babuuza amani azze Basudde ekyo mu kumwetegereza kirinako we kyamuleetera olwetumbu n'atandika okwekuza ate nno teyeekuza eno mu kubeera nga tukola talina we yalaga nti yeegulumiza nnyo teyeegulumiza yasigala nga mwetowavu nnyo nnyo wabula kati abakulu bo bwe baakitegeera abaali basinga bwe baakitegeera nti Basudde bw'abeerawo amatiza batandika okulekera bo nga tebajja kakati nga bo bwe tubeera tugenzeeyo kasensero tugenzeewa tebajja bajja eno mu bibuga ebimusamuji okumpimpi kakati mu biseera ebyo bakapalaga bano bwe baba ku stage z'omulembe guno kiba kizibu nnyo okubeera kankwekyo okulabirako nti tutegese ng'ekigunda ky'omwaka abayimbi abamu osanga obuzibu okugamba nti agenda kuyimba okuddirira omuyimbi gw'alowooza nti yamusinga buli omu baagala obasengeke mu buzito bwabwe ekyo wakimulabamuko ne bali boogambye nti batuuka akaseera bagenda nti naye kati gundi ye munene n'olw'ensonga eyo yalina okusembayo kakati bakirina so si kya mulembe guno gwokka era baba banene baakirina naye ekikulu kya byonna nti ng'era abantu bo beesalirawo guli omulembe gwali gwesalirawo kuba ekikulu baali banoonya nnyo amakulu omuntu oyimbye eki kiki ky'ogamba ensi naye nga Basudde yakirina kye yali agamba ensi kakati mu bigambo eby'engeri eyo byaleeta abakulu abaaliwo okubeera nti bakola kyava agamba nti kino erulifuuka olusagazi nga bwe twalusanga okujja kubanga Basudde yayongera nnyo ettaffaali ku lukwata kitasigaza nnyo kati nga bw'ogamba nti lukwata omuntu addusa mwangu nga bw'owulira eddoboozi lya jjejje n'ogamba ti eyo simba nga bw'owulira eddoboozi lya Kapalaga n'ogamba eyo simba kegamba waliwo omuntu nga ye atuumye ekintu ekyo
ne kigulumira kati ne basudde yagulumiza nnyo lukwata jita singa tuchari neo mkulu chichumai kukwata kubakubiba masimu habo bayi nizo kubakwa na bochi bagalo kutubu uzanga wabu kubuza mkulu chitio ono yaliko reba sudira ya mulabako febino batunyumiza binyumizi suwaso vula muse mbele danako hello wanji na kare nyabo na wukulilisa mchalani bali mutenseko obado inako kye yagala okubuuza leero ku lunaku luno oti kibuuze tuwulire kitegeye enti ebigambo byayogerangako naye ndowooza kyayagala okugyayo nti nno ebigambo bye bimu byalimu obunnabbi byalimu obunnabbi kati ate ekirala nga byali era abiraba abinja kubanga mu nsi y'okuyimba era waabeerangayo abantu abatoogerera bulungi abayimbi nga ate era waabangawo ne mu biseera ebyo waabangawo abataagala kubayitako kati nga ye bwakirengera eri ye kyava agamba nti kati ng'omukyalo oyo kyayogedde n'obulogo bwabeerangamu kati ng'alaba waliwo obutemu obuyinza omutuukako senga babeera bamugwikiriza awantu kati n'ebyo yalina okubyogerako abantu babeere nga bamanyi nga bamanyi tweyanziza ne tukwata naawe hello Hello. Why is it? Yes, sir. Abana ne byana bolowoza nenga ate mazolo na kulwerumu na bulina kumusoma byonna Hey, mukatonda ina maana neja. Neja, reke njini tiaba chochola. Webali ndala. Na yendo woza, eranja galobako wola, neba gama nti, neimila biyange wagwa, tugenda sigalanga, tetudayo mu mitala jafeka palaga, bera mu programu ye ya toka marida wate kuro mkaga na bera neolo koso. Jeje, adayo mu programu ye enganzi, Ebi gambo dagala, medicinal words of Jeje. Ngambitane kanga tumaze okuva mu Las Vegas. Ngenda akubako bwenkulaga nti tiwaliwo bigambo bipya byetwogedde ku mulembe guno ebigambo byetwogera n'ebiwandiikibwa byawandiikibwa dda abasajja abagezi lwakuba nti nno olusifa abaliwo mu mirembe egyawulunjawulo ffe tutabitegeera ekyo tusinga okwewunya ku basudde ngaera bw'ogambye ne Paulo Kafero naye ddala basudde mukulu kityono yayinza omuwaako obujulizi basudde si ye muntu gw'ogamba nti yali yasomako n'agenda wala mu ssomero era yali teyasoma naye nga bw'oggyayo baprofesa abagezaako okwanalyizinga musiki bwe bakwata ku nnyimba ngaeza abasudde balaba oluyimba olujjudde ebirungo n'amateeka agafuga musiki kale nno tolema okugamba awo nti ndowooza amagezi amazaale era obuwanguzi nga bw'ogambye buli muntu katonda amutonderamu obuwanguzi we wabula nti abamu bambi bamalako obulamu bw'ensi eno nga tebasobodde kuzuula buwanguzi bwabwe era neeyimbira byange ekyo kyaliko twagala abaana abavubuka okwezuula
abana bezule bana banji baina obusobozo obukola ebintu ebyenjawulo ne bambi bwe batafuna mukisa banji bayinza obutaba funa ku mukisa kwezula. Yes. Ate era nekirala omukyalo oli mwami yagambye nti obunnabbi ekigambo ekyo nti oba Katonda naye era Katonda yavadda kubanga bwe tugenda mu Zabbuli ono omusajja yakubiranga ddala Dawudi yakubiranga ddala ndungu zino Katonda n'aleeta ebigambo nakati bye tusoma mu Zabbuli kakati tokyewuunya nnyo nze waliwo ekintu ekyanneewuunyisa ku bayimbi era baakibuuzanga abantu abayimbi mu mulembe guno bayimba ki ne bana abaakirikoodinga abantu likoodinganga ng'era bakubuuza oyagala kugamba kyensi Inachogamba, chuulira. Kakati bwe wabanga kyogamba, nga nabo batwala obudde okukola ki okukulikoodinga. Ate kati ogenda okutunula mu nnyimba zonna zonna ezaayimbibwa, si lwa Basudde bokka, si lwa Ddaani bokka, zonna ennyimba nga bunnabbi. Buli omu alina ky'agamba. Era kakati ne guno omulembe, mwe muyinza okulaba ng'eki kye muliko nti oba kyanneeyimbira byange nti kiringa ekyomuzannyo naye nga kirina obunnabbi bwe kireeta ate obugenda okusomebwako abalala abalijja mu maaso bagambe bano abantu baali balengera kino ki kye baali balengera mukola bati kati nga omanya kirimu kuba Bayibuli egamba nti nnabbi taweebwa kitiibwa waabwe kati gwakirimu toyinza kumanya kyokola naye bali abagiri kifunamu edda nga bw'olaba kakati byawandiikibwa bwe biri bisoma ate nga bituluŋŋamya mu makubo gano era kakati ne bino era bigenda kutuuka ekiseera nga birina bye kati temukikoleramu tukikolerasekankubuulira guno omwaka gino muyinza okuba nga mukola ye kati neyimbira byange awedde mune bukitwala nti awedde naye nga tawedde mugenda musanga byonna bye mukoze wano mugenda bisanga nga gyebiri mu maaso ate abaana bali bisoma mu byafaayo ng'ate byafaayo ebinyumira ddala oba ebiyigiririza ddala waliwo muto w'Abasudde ekigambo kyatugambye kyendowooza nti kyamakulu nnyo eri abawuliriza naawe eri mukulu kityo atugambye wabadde yeebaza agambye nti yeebaza baganda be ne bannyina abakola omulimu gw'okulabirira mukadde waabwe naye n'agamba nti yeebaza n'omugenzi Basudde kubanga wadde yafa y'omu ku bakyalabirira nnyina naye lwaki ng'akirese bwatyo nti y'omu ku bakyalabirira kubanga kati okugenda kwaffe tugenze lwa Basudde si lwa maama si lwa baganda be kitegeeza nti Basudde wadde yafa akyalabirira nnyina mu bikolwa nga bino n'ofuna Michael oli ku mpologoma eyeddembe twagala mmaliriza tufuneyo babiri bokka bakubiba essimu tumalirize alo kale mulungi Tebafa. Babita bandi kwekaza. Njakuda. Mujja mutya mukoka koka city.
Ngamusimbula. Number yet. Webalinyo, ono musayi gwa kalangwa champisi bugerera abuza jeje ne Kapalaga atene ne mukuru kicyo mbuza basude yagenda ko musabo kuba yayimba echali musabo oyo muda muti kakati ekigambe ekyo no kyabuzisa kikuru hey. Basude ono ebyesabo yali abimanyi nnyo mungeri yeye kubanga era waliwo story yeze yatunyumiza anga kugamba nga alabye ebintu bingi nnyo ebiri funny kubanga yatusesa yagamba nti kityo twali mukalumu bwetu ti ne mwanyi nazo oyo mama wa Kapalaga natunyumiza akagamba akatusesa naga kityo nzimwite munalaba byamaloko ti nze nalaba ensimbi ngejje etambula bweti ensimbi enganda nga bwe gyeyevunula ngejja gyendi nenjiviira nedde nenzira ebbali najja ngaengobe nayo neekibuka nayo neekibukakati ye bwanyumye byali musabuzi munanga osinza kugamba nti oba byaliyo oluusi emitwe gy'abantu giyi ate era nga kankubuulira abayimbi bonna abasinga obungi ayinza okufuna ekigambo kimu n'akizimbirako gye kigenda ne gye kiva kyo ne kibeera awo wakati naye nga ajjeyo amakulu g'ekintu kati ebyo byeyayimba era byebimu abantu bibalaba kati era naawe okuddamu webuuza nti bajjajjaffe babanga bagera engero Wakayima ne Wango Wamusota ne Wakikere oyinza okubuuza nti ddala bino byaliyo Wakayima ne Wango nga bagenda ku lusozi okwetikka amayinja naki yes omuyimbi ayinza okuyimba ku bintu byalabyeko ku bintu ebimutuuseeko naye ate era ebimu biyinza okubeera nga abiwulidde bubirizi n'abirowoozaako n'akola sitole akati nga bwe muwulira omwana omu ku bayimba banembira byange yaddidde oluyimba ekisikirizo ekyabasudde olwo n'akulaga ebiri mu ggulu kakati oyinza okuga nti mu ggulu yatuuseeyo abeera akubye ekifaananyi ekyo tuyita the power of creativity and imagination. Okay, omprogomene koja anga tumaliriza tunyumize ku yali bomu yali ki yakuba kugundi nga oli agenze ku stage. Okay, basudde kati nno nze kye mwogerako ekikulu nti lumu Katonda yamuyitamu okuwonya obulamu bwa twali Luweero baagiyitanga Nkangula Paul. Kati mu kiseera ekyo abasirikale bali bakawamba kati nga bomu zikyali mu ngalo emundu zikyabali mu ngalo amasasi gakyabalimu ne tukuba ekivulwawo ne balukwata kitasingazi kati we twakubiranga emabega ate nga iwabeera loogi gye tusula kati nze bwe namala okkuba ennyimba zange ne ŋŋenda neebake mu loogi mu lumu yange bakuba oluyimba olusemba lwali ekivvulu nga twakituuma oluyimba lwali lwa Mpanga kati Basudde yali akubalizimu eyo ya nga yagikuba kati mu kiseera ekyo nadduka najja nangamba kityo jangu onkubire nina kye ŋŋenda okusuuza nga bw'omanyi nze simanyi ngeri gye yalimu naye nempulira nga ntawaanyizza okunzijja mutulo okuntwala okukola ki okukuba ekivulu oluyimba olusemba ne ŋŋonda nenyambala ne ŋŋenda ne tukuba naye twali twakakuba kasozi oyo kasozi Livingstone
n'atabuka n'abasirikale ku mulyango. Musirikale n'atabuka n'akwata bomu ayagala agikasuke mbanga. Abantu ne bamulwanyisa n'agikasuke ebbali. Fune tujjako ebidongo wonna ne tuzikiza. Naye nagenda okudda we mbadde nebase obuliri bwonna buyidde. Kitegeeza bomu yagwira ddala tingsi yakujjawo. Obuliri bwonna buyidde wonna nagenda okuddayo nge ndaba waggulu ndaba munyenye kaze bati bomu erikubye obuliri bwonna we mbadde nebase buyidde. Kakati olunaku olwo niŋŋamba nti Katonda yatumye malayika wo okuyita mu basudde najja nsisimula ku buliri kuli. Senga teyansisimulako, senga nze kuyaka. Gwe bomu yali ekusanga awo. Yali mpeni. Yali ekusanga awo. Ono abuuziza nti omwami oyo mumbuulizeeko nti basudde yaleekawo okwoku vidiyo eyaddala ng'oggyeeko zino ze tulaba engattirire. Mu kiseera ekyo twali ng'omuntu bw'afunayo kamera ye ekwata era ng'akukwatira awo ku siteegi. Nga bwe mulaba basudde era nga nabambi nga vidiyo ezo bwe ziri. Omuntu ajja n'akutunuulira n'oyimba n'odda wali n'okwata ku mmeeza n'okola era bwe kityo bwe kyali teri vidiyo mu mulembe gwaffe tegwali. Kitegeeza abantu bye balabako magezi abantu ge bagezaako okugattagatta ebyo bye basobola okulabako okufulumya. Ne z'abayimbi abalala ze mulaba ez'abasebatta abadaani bazzeemu nzire. Bone bazikwata ku mulembe guno okukikwatamu obuvidiyo bw'engeri eyo. Naye ng'era bazizzeemu ku mulembe guno ogwa vidiyo. Naye nga baazikuba ne zifuluma ne ziyita ku mulembe ogwo nga tekuli vidiyo. Singa oli aba akubuuza mukulu kityo gye twolekedde gye tulaga olengerawo mu maaso awo oba mu maaso eyo gye twolekera abaana bayinza okufaanagana babasudde. Kisoboka. Kisoboka naye ekisinginza okutuvuga ennyo ye tekinologiya matuvuze kubanga abantu tebakyeyiyiza kati kankuwa ekyokulabirako amangu ago oyinza okugatta nti emitwalo esatu gwogattako miliyoni satu n'ogattako emitwalo kinaana n'ogattako mu lunaana ng'oli mutwe amangu ago kaka akasimu ako kakuwa mangu ansa kati tetukyayagala kutawaanya twala nnyo mitwe gyaffe okugimalira nga biffe bwe twabikolanga nze awaka twayiyanga awaka n'owulira nga toyagala na mwana akaabe kubanga olina kyofumba ate ekyokubiri owulira nga singa ofuna mesi kati kumbi n'omuntu ogutakuka kati ekitakyaliwo nti omuntu osobola okwogera ekigambo tubadde tunyumyamu ne mutabani wange Kaparaga nayagamba kati ne mubuulira recording nga bwe twalikodi nti ezo ennyimba oziraba nti twakwatanga lukoba oli n'akwata beesi okutuuka ne tulikodinga okutuuka gye lunaakoma era ne bwe tumeesinga nga wabula ekitundu kimu tuddayo muddirayo ddala nga mwatandise teri nti ate turake na jaji yimiriza naye kati oyinza n'okwogera ekigambo kimu nti njagala n'odda n'oyongerako omubulungi nja kwegamba olimba ne lufuluma nga luyimba njagala omulungi naye nga ebigambo buli kimu wakiyimbye kyakyo bwakyo kati ne mbagatta bugasi ekitaaliwo mu biseera biri okwata ekidongo n'oluyimba n'oyimba ne bakuteerawo ne microphone era kankubuulire nti ezo mukyala mugerwa yakwatira ddala endongo ye n'abeera ayimirira wano ku microphone nga bwenjirika eya radio Simba n'ayimba oluyimba lw'okuva lwe lwatandise okutuuka gye lukoma era bwe lubanga lwalimu ensobi ayinza n'okubanga baaluddamu emirundi nga abiri oba asatu ne lutereera nga bwe baaluwulira bwe batyo. Tweyanziza tweyanzege mukulu kityo. Kale mpakaza n'embira byange ennaku z'omwezi zigenda kubeera ku lw'omukaaga luno tetukyagambana nnaku z'amwezi wabula olw'omukaaga luno tugenda kubeera wali ku Nimrod Hotel bino byonna byonna bitikkira akamalirizo k'empakaza n'embira byange ez'omwaka guno twagala okubeebaza bachiefu mwenna abakoze omulimu okutandikira ddala ku chief Christopher Williams era avuddeyo naye n'agamba nti I'm very happy our mission is accomplished. Okubeera nti mwavaayo ne mukwatagana buli omu neye mangu ago
I was able to get a little bit of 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 a little bit